Mumbozi ya feyenja uloje tukulete dio lwaleero etunyumiriziddwa Ssaalongo Patrick Kirembeka ngono yazali wa mfamile jagambi enti kumpi yali esinga obwavu ku kyalo lwankuba mu disitulikiti ye Bukomansimbi. Mmeri wakati eriyo mungi nga tugenda fe netusaka n'okusaka netusaka. Ssaalongo agamba okumanya famire mwe yakulira baali bavulunkupe n'okusoma kwagaana era yakoma mu kibiina kyakutaano kiyite P5 nga kasente akamuwereranga yamala kutundanga ndagala okufuna school fees. Kati tuina sente kitufu wali balunkupe bwana kingi ne bwensirikirira bwenti mu famire yange oba mitwalo 10 ndabira ddala nga teri asobola kola ki. Anyonyola nti kitaawe yali mwami wa Ggombolola muyite sabu county chief kyokkanga tanywa mwenge ne banywa wabulanga ameketa machupa. Ono bulamu bwe bwamulemerera mu kyalo n'avaayo n'atandika okukola obwayaaya houseboy ekyokyo nakyo bulule ne bakabwenti kyekimu ku bintu byesobola kwerabira mu bulamu bwange. Bwe yafuna ku ssente n'addayoko mu kyalo wabalabeko era oluvannyuma ddala nga kitaabwe afudde embiranye mu booluganda we yatandikira. Baganda benga bakulembeddwamu Steven Senkezi ono agamba nti baatandika okumusojja ku luwonzi n'okumulangira nga bwe yagula amayembe agabuzizza baganda be ssente kuba ye ali yadde yaddeko. Naye oyo gw'abamu bangamba nagula amayembe era ne mbasiranya yayogereramu n'agamba nti nze nina n'ebibi bye nakola ndowooza mu zadde lye. Byaliwo byaliwo just mara kuweka tindi mukwetereza bwetegereza kuba kapito wange yafa business zafa nga alaga nti nze ndi mubi gyali okusinziira ku byonkoze n'ebyentambula nabyo sisobola kukola kintu kikya yanziza mabega nnyonyo sinzira ne we nalindi ebintu byafa nnyo sente zafa yantuusa wala muganda wange kinza okugamba. Kyokka Senkezi Steven ono nga muganda we gwalumiriza bwe twogeddeko naye ku lukomo lw'essimu bino abiwakanyizza. Senkezi agamba nti ebyaliwo byaliwo wabula ye yabyesonyiwa dda. Ko byaliwo byaliwo byavaawo sina mutawana jasi wakwanze oluusi kale nabomanya bina byobeera otambuza tambuza ebiyinza okufuula bbizi. Yategeeza nti ebyaliwo byonna Kirembeka akimanyi kuba Steven yatuuka n'okufiirizibwa kumpi buli ekice kyonna n'addayo kumpi ku zero. Wabula Kirembeka agamba nti enkolagana wakati we ne baganda be yaggwaawo. Wabula n'agamba kyalifa teyeerabidde mu bulamu bwe nga kino akyogera bwabindabinda kumpi ng'ayagala kukaaba ye muliraanwa we yamusibisa oluvannyuma lw'okumuleeta y'omukozi ate n'amubba ekyamulowoozesa nti bano baakolagana babiri okumubba. Agamba yakanya kwewozaako naye nga buteerere so ng'alumiriza nti yali empalana ya mirimu. Mpaka nga ntuusiza okufa ndi musonyiwa ndowooza nga nfudde kubanja kuba sikyamulaba okumanya nanyiiga ne mu katundu w'akolera. Akatundu wakolera mpitawo nga sinze mpitawo kuba saagali ya ddala kutunula waali ndabira ddala nga bwe mutunulako ndaba nga obulamu bwange busobola okuggwaawo. Alina obubaka bw'awadde abavubuka. Bw'oba oyamba goberera nnyo gw'ogenda okuyamba kugamba ayambika. Mu bulamu bwe yeegomba okusisinkanako Ssenkulu wa Delta TV Kanoni Oweekitiibwa Dr. Gaster Lentake kuba akoma kumulaba ku TV wamu ne mu kkanisa ng'ono amwegombako bwetowaze bwe n'obukkakkamu. Omukubiriza wa kono nayimirira wano ensonga gyannyonnyolako etegeerekeka omwaka tuli mu 2023. Nina ebintu byenjagala okumuyigirako ekitiibwa akikola atya taboola mwana taboola muzeeyi taboola bavubuka kwegamba ebintu ebyo mu machaachi omulaba nga mwetowaze. Kiyenji Moses kwa Delta TV amasukkulumu.